What is your main agenda? Briefly, talk to the media about the Federation. Federation, kibiina ky'abayimbi ekibatwala kubaletuleetenga tuleme kubeera nga tetumanyiddwa nga buli muntu ava eri yeeyita muyimbi naye nga tewakiraga tuli ku mbeera y'okutereeza okulaba nti omuyimbi abeera recognized omuyimbi asobola okubeera gye bayita IPI number ne ID e association ye naye ngeri governed by the Federation so that omuyimbi bw'akugamba nti nze ndi muyimbi omugati ekiraga abantu abamu badde beeta bayimbi nga sibayimbi ne bakola ebintu ebitali bituufu ne batya erinnya ly'omuyimbi ate ng'oluusi netusisaba endala nesalawo tukole ekintu kino ekisobola okuba nga ffenna kitwaidentifayinga ate ngera tukozesa eddoboozi lino points tuzirina era ngera tulalekaimwami palaso ate yatutwala maaso anspice dan abali onagera kubawulira abalinako Yes, baganda bange mwagale kujja kukungana naffe olwaleero nga bwe nabagambye twakungana ne baganda bange bano oluvannyuma lw'okutunuulira ng'ebiteeso ebyali bitukunganya byali binene okusinga ebyo byali bitwawula omuli okulwanira ebintu ebimu nga tubikoleredde nga tetuli mukuba butayimbwa obwagezaako okutwala ssente za muntu yenna wabula nga twagala ba structuring industry yaffe tukolera awayo nti tufuna n'omulimu gwaffe kuzimu ku nsonga ze tugenda okwogerako mulimu ensonga ya telecommunications kimanyiddwa nti emyaka abiri egiyise telecommunication companies zaffe nungi eziri mu Uganda ez'operating nga eziriwo n'ezaggalawo nga zibadde zitradinga music naffe mu kintu mu nkola gye bayita ya CRBTs oba ringback tunes ringtones naye tugenza okwetegereza ng'emyaka egyo gyonna mu ngeri esiyaffe gyezeezebibwamu nga omuyimbi tafuna fair share ku content gwe tukola bannange tuteekamu obudde bungi tusacrificing ebiseera bingi twerekereza bingi tusula mu mastudio ffe mulaba nga tubakolera muziku ono abajjanjaba n'abayisa mu mbeera ennyingi muziku waffe yafuuka utility ntimukukozesa amaka gammwe n'emayumba nga bwe mukozesa amazzi oba amasanyalaze so naffe just twagala tubeere structured era najagala okwanjula the beautiful vice president star girls vice diana ensonga enagibatotolere with more details that was the introduction of the telecommunication server twala kakisa kano ensonga odini thank you palaso tubaniriza mwena amanya spice diana kusonga yinyini vice nga bwabanyonyodde ebimu ku bintu bye twandifunyemu ng'abayimbi nga tetulya ku mulimu just nti tugenda mu pafoomi nga twewuba buli lunaku nokeera olimbalala olimbaale olijinja at the same time nga tulina neofuna dde akadde okuwumulamu gw'omuyimbi naye ng'ate waliwo bangi abafuna mu mulimu gwo tulina telecos abasinga mu mmwe mulina obuyimba bwaffe mu masimu gammwe olina kasiri regula buli mwezi bakusalako emisolo gumu bibiri oba omuyimbi yenna gw'oyagala nga bwemusapootinga n'ogamba kangula akayimba ka spice tuli millions and millions of Ugandans fenna tukimanyi bulungi nnyo sekita ya music buli omu kwatambulira ekidongole kiyita buli wamu music waffe yatambula naye n'obbulukuka enkeera ng'omuyimbi ng'oli mwavu okoze oluyimba otaddemu millions and millions of money n'opromoting oluyimba olwo ne lukwatayo kampani nejja neteekako omusolo gumu bibiri be batema buli mwezi kufaaniwo aweereza muzikiwo naye nga percentage gy'olina nga content creator olina 1% bannange mwenna abali wano muli exposed is that fair ku 100% ng'omuyimbi nanine content creator olina 1.8 government netwala omusolo gwa 50% telecoms nezijja nezitwala 35% be twitter sms wanu baani bagimaka n'atwala nekisinga omuyimbi naye nga gwe asula atunula mu mpewo gwa promoting oluyimba lwo
Atenga tulina ne welekere sabanji batunda ne byawe libawale no bulamu bwawe okubanga afuna yakaliba nenga fena tuchimanyi omuyimbi we Uganda yasinga kunyomewa atenga fetu singa teka mu mutte mulimo kwa fe nenga chilifea nenga atesendeza fezifi leo ma office ga basajja so nome sokeyo ne 1% ye jimbaga ne 1.8% tetujifuna ngako esente zinazisuluzibwa kulisachi wa febo tuko zenga fe waliwo estimate ilaganti buli mwaka sente juni ziko collecti ingiwa zili mwumbi lusambu wano ye uniza mwumbi lusambu lu collecti ingiwa okubamu callback tunes enyimba ze kutukula ku ateza feza juni olende government nefuna 50% ezisigadde ne zigabanyibwa bitutamanyiko naye nga bannanga ekyo kyabwenkanya tusaba naffe batuwulirizeko be kikwatako ku nsonga eyo yennyininyini gavumenti ya kenya wano baneiba baffe era mulabe bivulu si bingi mu kenya naye abayimbi tebali bubimba ffe kubanga omuyimbi ku content we gwakulyetiza ayinako 52% kyokola bantunyomebwa ne batuyita babegas because tetufuna mulimu gwaffe gwe tukola ate nga tuteekamu obudde bungi so n'olwensonga eyo tetusaba channels entuufu okulaba nga tunegotiatinga ne telecom companies tetuzze mu kulwanagana tuzze mu ddembe tube nga ate ng'abayimbi tufuna mulimu gwaffe UCC bekikwatako mwena please kyemanyi bino bigenda batuuka ngo tusazeewo twegate nga federation tulogeze eddoboozi liko mutukwatireko thank you so much